Yes indeed, ye mukulu we gubaita bamuita Fireboy. Fireboy yabaddeko mu kibuga Kampala weekend nga besodde okubatenga etambula. Omukulu ono mu Nigeria yabaddeko ne banafe aba Guinness be basodde okubatenga bamulese mu ggwanga Uganda. Ne banafe babaita Malembe Lifestyle be basodde okubatenga bategese ekivvulu no ekyasobodde okubatenga kyabadde massive nnyo ekyasobodde okubatenga kyatambudde. Ekivulu kino kya mwana mulenzi oyo Fireboy nga bwe kutegeeza ko Fireboy ava Nigeria era ng'ali mu record company ey'omukulu bamuyita Olamide oba bagiyita YBNL Nation. Mwe muli mwana mulenzi oyo gwe bayita Fireboy endongo agitandise yagitandika mwagwa 1999 awo mpolampola wasobodde okubaate ng'atandika yatandikira mu church eyo ng'ayimba mpolampola omukulu ono. Ere nyimba sodo kubate nga zikozeko yazaliwe mwagwa 1996 nenga 2012 yasobola kubate nga atandika kufuka serious nga kwatidwa kaba sajanga Olamide nasobola kubate nga muyamba abadde akwasaganye ko ne legend Madonna yakubako naye nakayimbako additional basobola kubate bakola kayimba akasobola kubate nga katambula ekivuluno kino kyali mu ekyenjawulo omukulu gubaita SSUUNA BEN oyizo gama ndi omu kuba DJ abakuba downtown basobola okubatenga bafuna yafuna endorsement yesokera ddala olw'ensonga nti bangi beewuunya nnyo ne bagamba SSUUNA BEN asobola kufuna ate endorsement ey'enjawulo olw'ensonga nti BPM ze bakwali mu bacorporate oba abafuula nti bo baasomako ababeera e Lugogo baite basuubira nti SSUUNA BEN asobola okubatenga akikuba ebinyanyanya ne bisobola okubatenga byasala. Oyizo okwebuuza nti SSUUNA performance yonange esobola okubatenga performance yonange yasobola okubatenga etambula SSUUNA BEN yasobola okubatenga teka performance y'enjawulo nnyo yabakubira kadongo kamumbi nyanyanyanya n'abakubira endingidi nebisobola okubatenga byatambula bwe bityo ku lunaku olwenyini Friday bakolera press conference omukulu yasobola okubatenga akuba Twitter yakuba y'omuku baali batrending kunaku olwa Friday nga SSUUNA yasooka omukulu Fireboy yaddako kati ensonga ne beebuuza omukulu ono ensonga za tambula zitya press conference nga yatambula ne banafe aba Malende Lifestyle bato osobola okubatenga bategeeza byonna nga byasobola okubatenga bitambula wabulako twasobola okubatenga tufuna ow'enjawulo DJ kubanga ba DJ banji abalimu abasobola okubatenga bali bayitiddwa kuliko DJ Sese waliwo DJ Slicks wati yaliko Roger FM DJ n'abala banji nnyo baliko SSUUNA bamuwa obudde okuva ssaawa nga 2:05 mpaka 2:00 yakuwa eddakiika nga 2:05 Shiba n'ayingira Fik for Mike awo ne bayingira ne bisobola okubate nga byatambula omukulu ono tosobola okubate nga tumubuuzaako kyanjawulo ki ekyasobola okubate nga kyeyalaba ku endorsement oba jigi eno gyeyasobola okubate nga afuna yali yeetaba okuyingira ekivvulu kyali ku waliokigulira ku Jumia zali emitwalo 40 ne 8 walinga ku mulyango osasula 10,000 omukulu ono tosobola okubate nga press conference yatubulira bimu ku So ladies and gentlemen, tomorrow is that day and I'm calling upon everyone to come in big number, more especially my fans. Come and watch this event because it's going to be big. So kumbungu ko, mukungu ko. Nyanyanya kisaze ne kivayo gye kiri ne kiyingira Lugogo. Katonda bwato wakola ebintu bye. Omanyi kati gw'okola ekituufu ky'omanyi nti ekituufu ebisigadde n'obirekera Mukama Katonda ye n'akola nga bw'alabye. Nno baasooka okunkubira essimu ne ndowooza nti babye abafere balimba. Era ndowooza mu bantu abagenda okupafoominga nze omu asinze okubatawaanya ennyo. Kubanga kiraba nga mba ti aba Fireboy. Kubira SSUUNA BEN ne baga abasajja balemerako bano baba balina kye baagala ekibeere kyakuyiga oba olina ekintu ky'onoonya lemerako abasajja ne balemerako aya basa okusinziira ku bannaffe abamalembe Lifestyle omukyala bamuyita Keith Ashaba bagamba nti ku sheno bali baagala okuleetawo ekyenjawulo olw'ensonga nti downtown audience baali tebagifaako nga bafa nnyo ku gibayita oba uptown crowd eyo ne bagamba basobola okubatenga bafuna SSUUNA ono olw'ensonga nti yalina touch ey'enjawulo ku ba DJ baali balina abaakawoowo ate nga balina okufunayo yasobola okubatenga bakolera audience yali y'amaanyi era ekivvulu performance turn-up yali yanjawulo nnyo omukyala okwasaganya abamalende Malende Lifestyle abateeka ekivvulu kino wabula agamba nti omukulu ono yeewuunya nnyo ensonga zino nengezaho okunoonyereza ku ba DJ abalanga gye bali balamu tebaafudde
kana sose ne ngamba bafude babadi barwade chichi nemba kuvita kuira nga mala musa waje bali muli bulungi to tsina akuluma ati ngamba ye bachikoze bati munaki ange nengena necho ne mukama katonda we bale kugumikiza kutusa kubingi nnyo mitegese ngenda kubasinzi mulendo ngomanyi engeri je tuli ntino fetu ajeletele Kampala era fetu manje tujigerenge tanya nange ngenda kubasinzi mulendo ngo bana abawo bulijjo abagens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 
yensonga ndo yasolo kubatenga bakube binyanya nyanya wakati chechimu kubivulu ebyali bisingo kutrendinga over the weekend era ne turn up yali bwetyo yasolo kubatenga yachikubira dala musonga ngabwe zatambula techasala wade nakamu agama nti ebadde loyoka bage nanze katondaba nibwe nkwate ekivulu kyange nze SSUUNA BEN ne chitwala muluwera abantu bajjayo nicho nze cheka kasa ne buli muntu talina bumalidi volo lwenso ngati no kuba kumira pini nolwenso ngeyo nebaza mukama katonda olwechi ndiroko kitufu ere chokubera loko tichikugana atira kumanya bataliro abo imbadde mumanyi eba kubambadde bafani bantu batera nyonyenye kugamba nyiba zete bazi kula kitibadde kibagira tibazaniza nyunga sisitadde mu kinyanya bezibanga nkalukalu mbaje bazaga nebwenzi kula mwe kigoma akija kiziva ke mabiga ndabagamba kyekyo mwana we kalesi era nabagamye ntino omusajja bulijogwe nkubire ndongo nejiteka mwe binyanya yazi Chichivuru echo, chamwana mezi wa mita Fireboy ya kubwa kakaimba kama singa kamuwa singo kubwa atenga maulida mpress conference ya bandama ulida umukuru no bambu za SSUUNA BEN haba ntubibu za anti DJ Gwali kakadekano yomukuba DJ haba singa mugwanga Uganda haba mbuzi za sebo oina jogenda nologa oba agambia ulida kati dogo dogo CVD ya singa uliomu ya lia singa dogo liyadio singa tuwaliba imbi babua nyebabwe nchane gulorenso ngantino dugu tijiri ya singa libaliba hii singa uliomu abela waka bibuli nkwale dechivule rugogo rugogo te wakesa zewa fani ya abange baagala kufa huku machanga kasana haya basa zesonga zezimu kweze za sodo kubatenga za tambude kuchivulu cha Fireboy yabade performance ya jaulo nyo shiba crystal panda naba imbe olabanji njoba sodo kubatenga bachikoze chino kusuna brand ye chimuji wanikawa waliwe njaulo endorsement zige na kuja yongeddeko amanyi chinyambi yako no kongere okukakanya abantu gera geranya omanya bintu bino zibu eranze neba za mukama katonda ntino neku awards ezimu eza abalumira moyo abamira omoyo ne bantekamu omanyi baluwao kutulowoza ako olumu gabagamba nti obaba na agamba batya ne waliwo awards ezimu nga bamira omoyo ne bantekamu tewali yali ampangu demu zona awards wali banominate nzeo nalwe nsonge eyo nkisanyukidde nnyo kino babanga n'abantu aba babiyita batya uptowni nga nabo batandise okubeera nga balaba amaanyi obulungi bw'ebintu byaffe bye tukola tukisanyukidde nsanyuse nnyo okubanga ngenda kupafomingakoko mu audiensi